Yes, cool PROJOURN media atematu bo abamu kuba jeno abamukulu jeno Museveni mwemuli ate jeno kahinda otafire yavudeyo na ye mbukambwe obwekitalo anakakasa egwanga ku radio nagamba nti ebintu bino ebya bujingo mbiganye era byonna ebisinga sina kyenzikiririzaamu yadde n'akatono ku byatuseewo wabula ekimunyiza kwe kuba nti mwafiriddemu ate komanda wabwe owa SFC omukulu omuhumuza otafire yavudde ku radio nagamba there are so many things that don't make sense. There are so many things that don't make sense. Nagamba, I too am still waiting for the full report from the police because some of the information does not add up. Tinaye, alinze report kuva ku polisi gye bagenda fulumia ku nsonga zino ezokuba bujingo amasasi gwe bagamye nti bayuzizza omugongo chokanga ate mwatu n'omugongo gwe twamulabyeko ne Susan Makula nga aguweweta bulungi nga teri yadde n'akasaaya akalaga nti omusajja bamuyisizza bubi okusinziira ku ssenkubuge bye yagambye bannayuganda nti omusajja bamuyuzizza sasi lyamuyuzizza omugongo to an extent nti n'abasawo bamugambye atalina ku dressinga kiwundu ekyo wabula ino chileka ate bachijanja benga chili open na ine sati jayamba de teragira kuyadde n'akatono nti ate waliwo ekiwundu n'okusinzira engeri omchala Susan Makula jayabade amuweweta ku mugongo tekiraga nti waliwo yadde n'ekiwundu ekyanyiziza abantu abamu mwabadde nono generali kalinda otafire okugamba nti tuyinza okuba mbino nga timotu komanda waffe omukulu muhumuza yafe bintu ebyokusaaga oba ebyekisiro so zensonga zikyakute wansi ne waggulu za bujingo abanene mu majje nabo batandise obitankana likinga commentinga era subscribinge kumukutu.